weewaawo komyewo okubasomesa tulabe kwebyo enswa zanywezanga zitya Oluganda eri abataka kutwaliza wamu n'abantu bonna nga tukuumye omukwano nga tukuumye Oluganda nga tukuumye okwagala ate n'okusaasaanya olulimi mu nsi yonna. So njagadde twongere okuyiga ku Luganda olwo lwajjanga lutya. Enswa, Omuganda n'enswa kyeki, lwaki enswa zanywezanga nnyo Oluganda. Mu njogera y'ennaku zino tulaba nga okuwa omusolo tuteekeddwa kumala kugula bintu bingi oba buli kyogula kitemebwako omusolo oba oli awo. Naye ate mu buwangwa oba mu Buganda tetwamalanga kugula bintu kyokka tuwe omusolo. Mwawulirawo ku musolo guno ogwa dduka nga bakusanga eyo gy'oli ne bakugoba emisinde w'omusolo anti tikiti eweddeko. Naye ate edda abajjajjaffe mu buwangwa twaddiranga enswa nga tuzikozesanga engeri emu ey'okuwaamu omusolo. Era waabeerangawo be tuyita abaweesi. Abaweesi abo bwe yajjanga nga bwe botta enswa osiba ettu n'olimuwa nga okuweesa kwe oba okuweesa gwe kwokoze eriye akuweesezza n'omuwa ettu ly'enswa ng'olwo omaze okusasula omusolo. Wamma ggwe ng'ojja kwegirigoosanga ekigotta entula anti buli w'olaba ekiswa oba enswa walongoosanga bulongoosa, wamma ggwe nga teri akuba ku mukono anti ogenda kuwa musolo. Ebivaamu si ggwe wekka afunamu wabula n'abantu bonna oba be tuyita abataka nga balina okulya ku nswa ezo. Kyo nno tekyakolanga ku nswa zokka wabula kyakolanga ne ku bintu ebisinga nga emmere bwe baayunjanga ettooke nga bajja kuwagula ebiwago wamma bakutikke ekibbo bagamba twalire omutaka wawali egindi n'ow'egindi mutwalire n'ow'egindi mutwalire ng'akamu akabonero akalaga nti wamma obadde nga olina kyokola ekizimba ate nga kiyamba n'abo abataaliyo mu kubonaabonaako oba mu kuteganaako. Wano nno enswa ezo bwezito bwe zaakolanga baakuweesanga n'owettu era bwe twamala bwe twattanga ng'ojja kuwaako abantu bo ab'enjawulo ng'akabonero akalwa akanyweza enkolagana n'obwa Sseruganda nti tuli bumu nga baffe bw'akyogera ne Katikkiro bw'akikkaatiriza. Nga wamma ne bw'abanga ne mutaka munno oba mulirwanaawo ne bw'abanga yali alina kyafunye nga wamma tayinza kukwerabira bwe ŋŋamba nti olwo enjala yalinga eyinza kulabika dde kubanga ne bw'abanga nga tolinaawo ng'anafuye oba oliawo ekibbo kiva ewagundi ne kiva ewagundi ne kiva ewagundi wamma ggwe n'olabika nga ebyenjala kakutiya wamma ggwe obifuuye mu ŋŋombe. Era enswa zino twazitundanga ne tufunamu ekigulira magala eddiba. Kati nno ekigulira magala eddiba kisoko ekitegeeza wamma ensimbi oba mwe muliyita ejjamba ffe ze tuyita ssente ennaku zino. Era ekiro ekiraga nti Omuganda n'enswa baalinga tebateŋŋana baalinga kabaani ku ndongo nga wamma enswa zino olumala okuzitta obulungi baazikulunganga nga bwe nakutegeeza mu pulogulaamu yaffe eyise nga tujjamu bye tuyita ebisejje oba ebyo ebiteetaagisa oba ebyoyo ebyo wamma ne twanika enswa zaffe ne zikala bulungi. Olwo maama jjajja senga ng'ajja kufumba ekinyeebwa akuteeremu enswa ezo wamma ggwe nga tojja kulema kugamba nti jjajja okufumba abitegeera bulungi oba ng'ojja kujjako enjogera egamba nti nga bwe baatutegeezanga nti atalinaayitaayita
yatenda nnyina okufumba. Olwo nga gwe tojja kukkiriza nti eriyo asinga jjajja senga oba maama okufumba, anti wamma yafumbanga ekinyeebwa ne kiwunya akawoowo nga kirimu enswa. Oba simanyi oba ku mubemeka baali balidde ku luwombo lw'enswa, naye kooli lugezaako wamma olitubuulira ti omusajja omuzira nte byayogera byebbyo. Era ekyongera okunyweza Oluganda oba Obwasseruganda n'okukuuma enkolagana ennungi eri Omuganda n'enswa. Era enswa zino zaakolanga nga ezaagattanga Oluganda, anti bwe bataka bwe baakyalanga ewuwo nga enswa wazisse nga tooleme kuzireeta mukuŋŋaane nga bwe mukuba emboozi oba nga bagamba nti emboozi egudde amakerenda, nga bwe munyumyamu bwe munyumirwa ebiseera byammwe nga wamma bwe mulya ku nswa. Bwe mbuulira Oluganda olwo lugenda kuvaawa. Bw'otunuulira olunaku olwaleero mu bulamu bwe tulimu, omuntu ne bw'ayita ku munne ng'afa tasobola kumuwa kaakulya. Batuukiriza enjogera egamba nti keezaala keekomberera. Omuntu n'ayiwa ebyokulya byonna kasasiro naye nga tasobodde kuwa mulirwana we amuli kumpi eyandisoose okumudduukirira ng'afunye ekizibu, wabula n'asalawo abiyiwe kasasiro. Munzikirize, punzike, nze Ssempijja Ronald, muzzukulu wa Katongole, ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale n'Abagereka agerekera Obuganda.